Abatunzi b'ennyama mukaaga be bakwatiddwa mu kikwekweto ky'okufuuza abakozesa ebiragalagala ku nnyama etundibwa ku midaala. Kwekweto kino kikoleddwa mu butale obw'enjawulo okubadde Nakasero, Kibuye ne Nalukolongo, nga wano basanzeewo n'obucupa bw'eddagala erikozesebwa okukuuma ennyama nga nnamu okugigobako enswera n'obukyafu obuyitiridde. Atunda wanatanda bakujja kati taliimu. Manya nannyiniyo. Ate wagule muzeeyi. Nannyiniyo. Kakati bano baliwo bakolawo kisaawo. Bano batunda. Mugere tubasale ku mmotoka. Abakwatiddwa bakuvunaanibwa okukozesa ebiragalagala okukuuma ennyama. Mu bifo bino awatundirwa ennyama era wabadde wakyafu nga babagisizzaawo n'ebibadde bitalina kubeera watundirwa nnyama. Si Eva Budao, beyongedde ku midaala gy'ebyennyanja ne basanga nga gijjudde obukyafu ate nga si misementi nge. Abamu ku bakwate bewozezzaako naye aba KCCA ne babasa ku mmotoka zaabwe ne babatwala. Twogeddeko n'abantu ab'enjawulo ku nsonga y'ebiragalagala bino ne bawagira omulimu ogukoleddwa ab'ekitongole kya KCCA. Tutwale mu maaso ennyama, amata, enseenene. Akuliddemu ekikwekweto kino Dr. Nasaba Robinson, ng'ono yakulira ebisolo mu kitongole kino awadde ensonga kwe basinzidde okukola ekikwekweto kino. Tugezaako okwongeramu amaanyi katutegeeza ne public nti ebiddagala weebiri wadde birudusinze naye weebiri abantu ababa bagula ennyama balina okwetegereza wa we bakula. Ekikwekweto kino baakitandise eggulo era nga bayodde abantu abawerako ate nga kikyagenda mu maaso. Joseph Setimba yakusakidde eggulo lino ku Lwabukedde TV.